Sa Erias Lukwago baba demo bitundu ebye sa sa Erias Lukwago sa longo mbadde nchikomeza ku sa kitiba kinene kitiba sa Matthias Walukaga abefudisi ku kyalo abefudisi etabirie katonga baba de ku kyalo kirema kireka mu munisipali yekira ewa mubaka semuju nganda ngabano baibuza ku bantu nti bakole kibina kirala oba bakole kisinde jukira baya ukana na FDC yena jana nkumbi era tebagala kudayo jeri anyo de jio kubisiza ke kifananyi tebagala kudayo kula ku kigambo kye bayita amuri ati kigambo kye bayita kaija ekigambo kye bayita kaija yali eno ekigambo kye bayita ani aba bali eyo ba amuri ati ba badandala mafari kagadi bagamba bebuza ku bantu we do another political party kubena jana nkumbi bebuza kubekire mekire kabade munkire ka municipal ne babuza tukolesa another party or we do what we call a political it's a political movement kate bade mu movement nda ekisinde teba movement nti bakole kisinde bakole oba ichinde pressure group nga una ba people power it is a pressure group not a political party sandi agadeba kagamo pressure kakozesa kubabuli akakozesa aino kulambule sazaliruzira azanga no ulambule sazaliruzira owai bwajeye mitwalo 10 najiwa abana omukono gusumulukuse Erias Lukwago abadde agenda abana ne basimula ku ndabirwa mwe banaba nakawanika bako kusimula ku ndabirwa mbiji bije mbaka koze nabo emigo 10 omukono ne gukola ki soko ndago omukono because nda kulaga umukono yembere ntu vinyaka yembere yali tojo mwe yakulira Mulukiko luno wabula abakulu bano omuli Dr. Kizza Besigye n'abalala. Okoze ekintu ekyamakulu nosokola gababoya. Ebalenja okola gomukono ya. Singa. Mubugamba byo. Ogosi mukono. Babadde tubabadde bali mukukanya. Mugeto bwe tukanya. Ngechegera ngiri ngomu jabanga mwali. You mean you people force and fight over such little money? Yeah. 100k. Nitukuba nebinyo netubijamu. Yeah, 100k. Vimba fere twagala kumanya. Yeah. So that means I shouldn't work with my billions. Olaba nakabiri bwekati. Bwe manka kubanyango oyogera bingi olokosa. Mani no kusala size. Koja, ya mean if you say I shouldn't go with my millions in your places. Jangu. In your bed. Jangu. Besigye. Jangu nkuwa bakukuma. Bakanyiza kimunti, ekikulu mu byonchuka. Tebafudeyo bali mu kisinde. Oba kibiina kya byabufuzi oba kisinde oba kibiina wabula kibalina okola kujjako wabula kisinde kyekimwana ndeka wabula kasaji bandi kijjako mu 7 ekyo kiba kikola bwe babanga baagala kijjako mu 7 nga aim ye begatte wamu ebibiina byonna biveewo bakole yeki kibayita kirubyamira then bavuganye omuntu omunaye bonna bonna bagamba baagala kujjako ono Niyo te bakira. Nalo waliwa kabadika mukenda bakangwe nyo. Ako kumujako. Aga kangu. Ende bane buzada. Kwaka dwaka kola ke jamaike. Aha. Soko ndire mu. Aha. Kakata ambula kaja kuba. Domanya. Embera bweti bwebadde. Kati nabali mwena rembo nabo nze bateka kukati ekikongoro
Uyo expert mukumenya amenye bibina. Njagenda tumulira. Banange nzina menye FDC. Nzina gambye mao njikwata DP ekugendesa yinigenda gano nani ne mami sibali munda gano bali mu bufumbo bamu kubakadali mulimu abantu abalwaniriyo kuze ebina patulwaniriya kunyulwa Uganda oliyo musanga ye kuba kumaki obudde okuziba alwanirira kibiina kye niwe twali tuina kibiina kyokola ambaga tukole kisina fomulamu ogwafu gwa kulwaniya Uganda buli mwafu n'emirembe kuba tuligenda okutuukaawo nga tuli erinnya batuyita linnya kikasita tulituukawo tujja kujaganya fe tetunasalawo kiki olwokuba luno lwe lukiiko lwaffe olubadde lusooka tugenda kwetooloola eggwanga ddamba eggwanga lino tugenda kulyetooloola nga tufuna ebibuuzo nga tufuna ebirowoozo eby'abantu so bwe tunaabala nga tutuula wansi ng'abakulembeze nga tugamba bwe twagenda eno baagamba kino bwe twagenda eno baasaba kino bwe twagenda eno baatusaba kino so awo kw'ebyo ebirowoozo by'abannayuganda bonna nga tumaze okwetoolola bwe tugenda okujjamu ekintu ekikyo tutambuza. Ndozo balabye toyina kyotalabye sokati bwaddaawo n'owooza sawulidde sale